Good evening. Osibyo otya ssebo. Tugitandikiddewo. Good evening. Nga nze Stone M Silver Fox of course munnange. Kati nno tetulabangako Bini ng'atambulira mu ntambula zino ez'omulembe buli omu gy'asingidde ddala okwegomba okutambulira mu tuli mu nnyonyi. Sebo katukuyambeko nga bamuyambako bamuteerayo eri gwekimanyi tiketi yange esoma nti nina kutuula wano ku lusabigere kati ngajja ani omuzungu yakola ennyonyi ye Bini omuzungu abazungu twakola ennyonyi space emala bulungi si byebiri ebya takisi abazungu twakola ennyonyi gwe kankufotole ani gwofotola ogenda kundoga fe abazungu tetuli balogo naawe okimanyi kati nga tudda ku bano saundi kamuggyako manyi zino embwa za YouTube sebo zayiza okugyayo vidiyo zange kyobalaba nali nalekerawo n'okukola vidiyo kati banaano kye balaga famire emu tugenda kuba tuginyonnyoka tofaayo tutandike oba tutandika butandisi nga bale ekyo mukijjeewo tekijja kukolera mwami wange temuma bana tusonyiwe kati bano balina tugenda mu maaso tuli ku Mr. Bini nze Stone M eno family oba eze kugula biki ebintu ebitategerekeka abazungu balina egyemize egy'enjawulo wamma ne tudda mu nnyonyi tukomyewo maama wabula seewulira bulungi nze oba teyawulira bulungi oba muwe ku bisikwiti buno abuganye kati kano okalaba okalya bwoti ekyo kyasanyusamu ku mwana naye mwana tuwulira kama teyawulira bulungi kati ng'afuuwamu omukka agezaako osanyusa mwana tekaabaluka kiba kiswaza kati zino entambula abantu abasinga tebazimanyiira era abantu batera okuzza balansi ng'agenda asesema mu pepabag kino kijja kukola ng'akimuwa kati ng'afuuwamu omukka gye kankulage gwe yayiira omusajja oba amuyiira biki omusajja balina kumwetondera bwetondeze bana bakola mu nnyonyi sibe babimuyiridde eyabimuyiridde ali mukwekweka bwekwesi kati nno tuli wano kwa live bano balinda Dr. Bini ye famire gye tubadde tulaba wezigiddeko sawundi wange kati nno Dr. Bini wuno atuuka butuuka tuli kwa live ku kisaawe k'ennyonyi etambula buli omu gyakyasinza okwegomba security baguruguru kati bano balina emmundu pistola kati nga Bini tazeegomba Bini bwe yeegomba emmundu nga obuntu buno bunyumira bajjayo but ofisa ng'amulengera ng'agizaayo wokola ebifaanaganako ebyo ku kisaawe ky'ennyonyi oba lekitetera ebizibu kati nno Bini yajja akyusa ategedde giwunye yajja akyusa ateekeko kumba abadde ku zino gana madala agetamuzago kakwate gali mu kifo kibulu kati yamanya bamulaba aleeta maama sajja yeeretedde ebizibu batandika n'omusimbako buuyo bamwegerako kopi saatu agenda kukola atyo ye Bini nze Stone M wuliriza tunula oyige buli omu adde ku ttaka temutumanyiira gwe tebagamba gwe okujja eno nga bamusazeeko dda yaye ekyokulwanyisa kyo and take 3 n'engalo bbiri mpola mpola okiteeke ku ttaka ng'agijjayo yiiyo wuliriza mpola mpola ng'agiteeka ku ttaka kapiteni ng'abuuza nti kiki kino kye tukutte olwaleero ate bamuleetera mu interrogation room wekkaanye wano
Beeni akitegedde akafaananyi tekamufaanana ng'akola akafaananyi kennyini. Okay. Yeye. Bean, are you presently on any kind of medical? Kati gwe Beeni katukubuuze olinayo ekirwadde kyonna kyonna ekikulu ku mutwe ky'olina okujjanjaba? Could certainly use some. Awo yawangulawo.